Nage nkwaniriza sebo. Nange nsanyusa okunnyaniriza. Sina tabu naye. Sinza kugamba nti sina tabu kubanga tuli mulumbe ng'eggwanga lya Uganda. Mukadde waffe era omunnamagye omukukutivu. Major General Kasirye Gwanga yatuvudde ku maaso. Yes, so embeera muddu eri wansiko ate kukosa n'ebyalo okuddawun. Kati kitegeeza ffe nanga wa mutubeera mukungu baga. Artist be Uganda abatono. Oli omu ku bantu abantu Kasirye Gwanga yali yenyumirizaako n'akwogerako ng'omuntu. Atuwe ku experience yo ne Kasirye Gwanga watangu wasooka mulaba. Nakula neegomba Kasirye Gwanga olw'engeri gye yakolangamu ebintu. So nezijja Kampala nga be bantu beŋŋamba nti omuntu ono mwegomba nekyansanyusa nnyo ate okuwulira nga interview ze yakolanga agamba nti njagala nnyo Dr. T. Amali era kyampaliriza okumunoonya ne musisinkana n'annyaniriza bulungi ne tusiiba naye olunaku lulamba twagenda na Florence mukyalo oyo na Sanyu Harriet ne tugendayo omulundi ogwasookera ddala ne tugenda ku Camp David n'ansanyukira nnyo nga nze omuntu omuvubuka omuto oba munnayuganda omuto kyampa nnyo essanyu era kyampa nnyo essuubi nti nsobola okwongera okukola kubanga bingi byetwayogera politikale bingi byetwayogera commercially bingi byetwayogera spiritually ne mbaako bye muyigirako mu bulamu nti be bamu ku bantu abaava mu nsiko ne basigala nga weebali n'olunaku olwaliro ate nga weebali ng'ate ba mugaso ate era y'omu ku bajaasa abatuukirikika kubanga abajaasi tubamanyi okuva obuto bwaffe nti be bantu abatasemberike ku lw'obukambe bwabwe ne security babeerako naye nga musajja ali free taagala nonsense kyagala akikugambira waawo kyataagala akikugambira waawo kati ng'ali self made ate nga nze nange neegomba nnyo obulamu bw'okwagala okwogera kyenjagadde bwe mani nina kyenku kyovola banti nze omu ku bantu abataloga nze sikuwalana kubanga nkugamba nigandi kino kyokoze kibi era mu meeting tukola meeting zaffe ku BBS gwo mmanyize mpaniko omukolo nga gundi yankola kino simple ne kigwerawo so Kasirye Gwanga twogereko watuuka kye kyenja ule kyali ku Kasirye Gwanga kwa kana kwa bantu be wali ola byeko mu bulamu bwese Kasirye Gwanga ye muntu atunulira amawulire okuva ku macha pake kawungezi lwaki ngamba nti sigamba nti omuntu abadde atunuulira kubanga nze nzikiriza nti omuntu a right full thinking person the society asigalawo nga mulamu nga bw'olaba Mandela nti erinnya liri sigalawo nga muddamu nebyakozeera abeera naffe wadde aba atwawukanyeko mu mubiri so ye muntu agoberera ebiba bibaddewo n'atunuulira TV critically n'atunuulira abantu ba bulijjo n'ekyokubiri okwaniriza abagenyi kintu kikulu nnyo wansi w'enjuba o tutambula fetuli ba media practitioner nawe Saimochi manyi tutambula notuka makago omuntu no fulumayo ye naalowooza nti omuntu ono ayagala sente nakwata emitwalo abiri oba asatu oba atano n'agakuwa nga takuwadde kyakulya oba kyakunywa naye Kasirye Gwanga bw'ogendewo kyasooka okukola kuttira mbuzi ate n'akulaga nti musanyufu nnyo gwaze wuwe akweguya ayagala okunyumyako naawe akulisipekitinga ng'omuntu era ky'ovaolaba nti abadde mukwano gwa People Power, mukwano gwa FDC, mukwano gwa bali mu government, akolagana ne President Museveni, akolagana n'abantu aba bulijjo, ate kyagadde n'akyogera. Era y'omu ku bakulembeze, abaakola emirimu obulungi kubanga ali Chairman Wero C5 oba Mubende. Niy'omu ku bantu nga ne bwafiiridde nga bw'aba asobodde okugenda okwesimbawo ng'abantu bamuwa akalulu nze nzikiriza. Omukulu ono wafiiridde nga bweyesimbawo ku bwa Lord Mayor mu Kampala, basobola okumuwa ku lwaki. Akola ekyo nakyo ne nkyagala ne nkikopambulamu kolera abantu ojja kugaggawala yesi n'ojja kuba ekyokulabirako eri abajja okugaggawala era ojja kubaako bw'ogaggawaza ekyo kikulu mu mbeera eyo obeera n'abalabe batono Kasirye Gwanga economist ye muntu atakola kintu kyatafunamu omuntu yenna alinga bw'olaba Alex Mukulu agamba teweetabanga mu kintu kyotafunamu sente kikwewuunyisa nti omukulu oyo ku sente ze yali alina
abana benga basoma abaninga akakarukana ngolaba asimbe emboga natulambuza emboga natulambuza kasoli natulambuza obutunda hatenga kulaga genda kubifuna musente aine byennyanja aine nte aine mbuzi aine ndiga alundo alundo obuntu ntuntu kuganga yefurukuta chokanga atolaba muntu mukuru waliwo abantu abaina enkola nga bwa settinga yedduke watiseka nilikula nga aliteka mbana yenga de wakanga akubabu kubisi mtu nze womeka msituale mbanka musindi kireko milioni bili bwebito na ye chitu alomu wendo mtu kusigalanga inabiyo na nena asigalanga kakaruka na ngata inachalina ye na yole so ni nene nyo mbura yes o inako kozeo nesigalanga kakaruka na kubanga echintu cho chicho ate techinza kutambulanga bwechitambulanga bwe tochirimu nenchi mwagala kone openness openness ekyo kintu kikulu omuntu ahandolinga yenga bogenda ku Camp David nga kizibo musinkane makindi yankubiranga simu ne tuogera ne sawa no newera ate muntu mukuru namuganti nkonkoye babos abantu abakuru munne wakubira hasimu toyinda kumugamba nti de era nsasira tuline ebitugatta lwaki yatuuka okunjagala nga nina political insights zenjogerako nga nina political insights ngojeko omanyi bannayuganda radio twamwagala nnyo nga afudde ne radio bwe yafiira nga bwateeka n'ekivulu abantu tebakyagenda naye ate bwe yafanduka bannange omusajja oo bannange person never before bw'owuliriza komedi wange abamu ebyokuyiga nze mbeera open ne nkugamba kino kibi lwakuba abamu bayinza otwala jokes ezoogedde ku opposition yokka naye waliwo nezenkola nga zikwata ku gavumenti basanyuka abamu abagambeko naye bw'oba ogerako ate bwe sibasanyufu so kikulu nnyo okujja mu mirimu gino nga era n'abantu obayize bantu kibodiringa nabo naye yanjagala nnyo olw'ebintu bye nayogeranga ngabeera comedy 40% naye nga 60% reality ate nga biri development so na inspired me so much nga buli muntu agende uwe amwandolinga kyovola nti Bobi Wine bwamukyalira amwandolinga ayogera n'abali mu state house ayogera n'abali mu maje akubulira history n'akubulira open nagamba bw'oba oli kino oyo kurapu yangamba tuhandolinze ba veteran ebbanga gwanvu n'aba abantu baavu tebaagala kukyusa bulamu bwabwe nibo ba bilioni 10 bazirya ne ziggwawo enkya ne bagamba twalwana tulina wadde na kintu so yoyo nenkimwagalako n'ekyokubiri approach kintu kikulu abantu abafirika wana abasinga tebali approach ebo oyinza okunoonya minister bu minister emyezi etaano Nika siri guanga ya gaoli yoti ya jangu yo. Wenchange na kuwe rao mtauni jangu. Kola gana ya sini. Ila ya sini mkusasi denyo munange. Ntuso kusasi la kuangiri mkwano guanga ya sini. Aba damu vuga munanga fuma ya sini. Bia zebubina ye. Wali yobu la mbulala wa dechuno chibwe deonenga. Kola gana ya sini. Ya sini akubuli yo nakuluwe ndiyo jangu. Echo chintu chikulu. Ila chovula anti nzenawe. Obane kusimbe yo. Tuina ye nkola. Esimu yuwenjiteka ku reception jiwebu li muntu waze. Jiwa buli muntu azze si muntu kujja ku reception nga agala Dr. T ne bamugamba tali watenga jyali natumaliriza kasije kwangoloza kukuya ya musisinkanye ko kyandibadde kya kuyiga ki eri abantu abaamaanyi abikutumu yani badde kya kuyiga ki kyosolo mukyomuyigirako n'abalala kyandibadde muyigirako waliwo ekyenjawulo natondawo ekibiina kye bayita 7 South+ Movement kiina ebintu bingi ebirungi agenda zaakyo naye mu ku agenda yinjagala abantu bayige era ne kasirye gwanga gyabadde yayiga mukama waffe oyo bamukadde waffe walo kye bayita political commercial knowledge bw'oyingira ebyobufuzi oba bw'oyingira amagi bino tubitwalire wamu biba bya bufuzi kulembera bantu na buyinza waliwo akasente akavaayo naye waliwo eddaala ddene nnyo akasente ako kaviisaamu investment noyimirirawo ebbanga lyonna ng'abaana abo baga nti abaana abo bakasirya eggwanga kubanga olwali tuna ba former presidents abaana baabwe baavu lwaki abantu abo tebaamanya kye bayita political commercial knowledge bw'ofuna miliyoni 10 ku kifo ky'olimu mu gavumenti eyebeera capital then oyina zikonvertinga
nezifuka mu sente za bulijje za ffe nozikola mu business nga nebo lwa myaka giise kikumi nga tebajja kutunda bibyo nga bwe nalaba bana abaana abomugenzi yaliko ne prime minister wa Uganda omukulu Ben Kiwanuka batunda awaka ebijja ne babigira nga tyabana ba Major General Kasirye Gwanga bali bweru wa Gwanga bali bulungi tebetagana kudde eno ganti bakaanira ebintu kubanga yabateekerateekera omusingi ekisooka okuzaala abaana abatono kino nkiddamu tuyina kali kyaffe na gye tuva waliwo abakkiriza mu kusala embalu waliwo abakkiriza mu kukekejjula abakyala mu mbugo waliwo abaganda bakkiriza nti omuntu wazaala abaana abangi privilege kyabanga kirungi edda nga abantu bakyayina yiika ne miyiika naye bannanga omwana w'omulembe guno tazaalika kubanga buli mwana olwaleero ayina okuba ne pulaani edda nga pulaani simple yiika bbiri n'omuwasiza omukazi n'omugulira eggaali oyo n'atandika obulamu naye olwaleero omwana ayina okusoma oyina omuwa obudde ayina okukula nga kubanga ti omwana akula by'ayagala abirabako omwana alaba TV n'alaba ekibuga kya Amerika naganjagala nange nzimba ennyumba bwetyo kati omwana oyo ino mupulaningira okuzaa abaana nga bali domestic nga tebali wild so kikulu nnyo abantu abali mu buyinza okusettingawo business ne bwe baba bafudde abaana baabwe ne bagamba nti kati tata waabwe yali president wa Uganda naye nga bw'olaba embeera gye balimu nga yennyamiza tata waabwe yali artist abo baana baabasudde okumanya amaanyi g'abasudde tujja gamanyira mu baana bo boolese si mu nnyimba ze waleka bwe ndaba omwana w'omuyimbi ow'amaanyi oba munnabyabufuzi ow'amaanyi ng'omwana oyo ali mu mbeera mbi paashale nnenya muzadde we kubanga yazaala abamu bazaala abaana nga bangi abamu ne batateekateeka nsimbi ziriyimirizaawo obulamu kubanga omuntu wa bulijjo tabanga nnyange naye omwana wa Saimo ajja kuba nnyange ti oyo mwana wa Saimo omwana mu embeera gy'alimu yesalawo Saimo yayina busobozi ki tuzaale abaana batono tupulaninge twagala amawanga gaffe nga Kasirye Gwanga kuba yagamba nti Camp David yagikopa bweru n'agireeta naye kwe kutondawo Camp David ye era nga it's a very marvelous place so ekirungi tusabira famire ye mukama bagumye eggwanga lyonna tunakuwala kyokka ate tucelebrating obulamu bwe. He has been a celebrity. Do you know there is a difference between a person who is famous and a celebrity? Celebrity ye muntu alina kyakoze nga tumujaguza. Omuntu omumanyifu oyinza okuba omuntu ekikonde ne kimuyitamu wano n'omanyika olw'ekyo naye nga toli celebrity. So Major General Kasirye Gwanga has been a celebrity and we mourn the loss of our celebrity. Abigambo bisembayo mbagala nnyo bafani bange mwenna n'abatanjagala leero mujja kunjagala mpola kubanga bw'otondawo ebintu ebipya so ofuna okulwanyisibwa kungi mu bulamu naye ate ebbanga birigenda lyetooloola n'abakulwanyisa bennyini bajja badduka kati okubalaga nti oli w'amagezi tobajjukiza nti baakuddukako aha obasembeza busembeza bo ne baswala bokka bokka ebintu bye tuleeta tulekeraawo okujeregera buli ekizze abazungu abo boolaba be bantu abajja n'atandika ekintu nga kiringa ekyobulalu naye olw'okuba environment yaabwe wagira buli ekizze kyovola abalina luumu ey'okkulaakulana nnene n'abaali bakola ennyonyi baasooka ne babajerega nti balalu n'ebbanga gye liggwera ennyonyi kyekintu kye tusinga okwegomba so Dr. Tiamale bw'avaayo n'atandika ekintu sooka oleka okukikyereka first listen then okigoberera okuvannyuma ojja kuswala nnyo ng'omweyunzeeko ng'omaze okulaba nti kisituse ago ge mazima mukama bakuume ndi musajja mulokole Dr. Tiamale wa BBS Terefayina siri mutuukirivu naye nfuba okulaba nga mbeera omuntu w'obuvunaanyizibwa mu ggwanga erya Uganda.